Right. Rose Constructions kuziro musanvu munana munana chinana munyansanvu mwe muchenda mutano. Bakutusaka ebyo kuzimba kuba plan za mayumba nebidala. Manya nze wasu Emmanuel. Neti mwesigadde mbere awo nayo. Okubanga tuwuliziganya ne tunyumya muko nga bulijjo mwe bali kubeera ne mutugoberera. Tubaagala nnyo mwe nabagobera byansi loaded buli lwa mukaaga saa bbiri ne ku Wednesday saa satu. I mean saa bbiri. Nale nera bite. Kati yani umulala awo. Lifestyle media. Bakola ku photography, videography, kukuba ifarani byakwanjula mbaga. Buli kifarani ebirungi byonna. Obyanoonyako alimbanga muwuliziganya ku nsonga eyo nesobola okwerang erikirya. Kale wano ku byansi reloaded nasazeewo tube nga tuwuliziganya. Mulwawo okumpulizaako abasinga. Mwowula nnyo emadola bika bana embeerayo. Abamanyi obulungi banfuna gye banfuna naye nga tulwawo okuwuliziganya. Leero nsazeewo just mbabuuzeeko ate muwulize ne ku miramwa gya bannammwe gye baateeseza ku nsonga z'ebyo ebyabadde mu byansi waffe ono bwe tugenda naye mmaaso eyabadde eggulo naddala owa Perusi ensonga za Perusi ezo si nnyangu dira omukyala yafumbirwa mu maka naye nga buli kimu kiri abawamba muwaabe Perusi mu biru saako n'ensuuga kale ngenda okuba mbateyo baka buno mpola mpola nga muwuliza Edgar ajja kuba muteeka wekirefu obaka obusooka bwavudde wa Hajjati Fatuma oli Sweden. Hajjati Fatuma ndabira be Sweden. Sweden ekibuga kyemanyiyo bakiyita Stockholm. Hajjati Fatuma katusoke tuba olusooka tumuwulire n'enteesa ye bwe yabadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya agange mpiki Hajjati Fatuma ali okuva ne Sweden. Nkugoberera nnyo olw'okuva lwe watandika ndowooza mbadde nzija ndaba ebintu byo byokola wasooka ne kalondoozi namujuusa ne mudda ku byansi reloaded naye zino ensonga za Perusi zinsuseeko era taata ne mutabani beetaaga kulaawa bwe baba tebalayiddwa basibibwe mu kkomera paka obulamu bwabwe temusobola kujooga bakazibwe mutyo. Tamusobola kujoga bakazi bwe mutyo. Abakazi ffe tetuli bantu. Omukazi n'omukuba n'oyita omwana n'oma. N'amukuba ate ne mumusiba ne mumubujanjabi ne mumumma emmere. Nga lwaki ennyo? Munsi eyiye lwaki? Lwaki abasajja ba Uganda oba abasajja mu Afirika bajoganya abakyala? Kati laba oyo omusajja omusiru atalina n'amagezi. Ara amanya alina gakiganda abaganda tetukola bwe tutyo. Ndi munyiivu nnyo bambi. Newebale nnyo okutuwa omukisa guno kubera ntusobola okuweereza audio voice. Webale nnyo webalire ddala naye abo abasajja bakwate babasibe ate mukomera n'ebisumuzo babisuule. Kale n'osaasira n'omuwala omuwala house galo gwe baleese atalina nakyamanyi mukazi wattu n'amukwata naye n'amuduga olw'okuba tuli bakazi naye nga lwaki. Kyobola nti nze mpuliza nnyo olulimba lwa station mayanja no abakazi tugumira bingi kale tunaasanyuka nnyo biri byange nze nzewa ne Sweden nze bampita mmagi nsi zitaano Dubai bannange weebale nnyo puroguramu zo zituyigiriza naye ng'ogamba otya nze nkwagala nnyo munnange weebale nnyo weebalire ddala. Yensi gye tutambulira munnange ogw'omulaavu n'omuntu gw'otamanyi naye nga Mukama akumpeera by'osinga okwagala nkwagala nnyo. Osiibye otya waswa gyebaliko? Nze bampita Daisy nga nsinzidde India. Kati nze mbadde nteesa omukazi kyansanyuddeko bambi nti mukyala mugumiikiriza yeebale gumiikiriza naye ebyo byonna bibadde bamukola bamimukoledde emyaka ebiri gyafumbye lwaki abadde tabaloopa ku poliisi oba si ekyo n'atambula n'abaviira osinga omuyisawo bwe batyo. Ate katuulize ku Hadija oli USA
USA ani gwe manyiyo USA manyiya ani Rose Bidamo mumanyi nani omulango manyiyo USA Nero Bidana Mutebi ndoza be manyiyo Hadija okuva USA nawe soko tujire tulirate ku nsonga yo gyebadagamba Wananje ema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kuramukiza munanje amanya ganje nje Adija ya mbera wano America tukwagara nyo bambe tulaba program wi ogwalero rwa mukaga wananje webare mukwano webare dara kuyamba aba abantu b'injawuro wananjye uruganda wananjye karundemye ema rundemye ema how are you oh my gosh thank you so much you have a bar thank you oh my gosh wananjye omukyaro ogwo oba kuba emigo bakunwesha mizago gwa kunaba oh my gosh banange ema ogambye tusende voice banange njagara nange kukubire ko kusendere voice ogirabe tukwagaranyo America program yawe yona tujirabe munange webare dara Choka, I'm so sorry, Uganda. Lelo bi. Choka, mkasoko. Omusajja we, ajabantu. Omusajja we, banaji. Ogono omusajja okugambira omutabani ngaze kwebaka na mama okumuzara. Oh my gosh. Bananje ema nkwagara nyo mukwano. Oh my gosh. Bananje omukazi yatusasiza muno omuyambe bananje kyokka kiba kisoboka ogenda kukwata omusajja ogwo omusibe daradara n'omuyitanya omusibe satano kikome my gosh bananje onsasire ku oluganda rubeera rutono aba Uganda lifestyle mwebali tuweereza naye program tugirabye kira nti okukola naye omwami oyo mwami mubiru ekintu kye yakola omukyalo oyo kibi nnyo bannange yamutulugunya nnyo mwami yeetaaga okukangavula oyo omukyalo afuna obwenkanya omukyala ebintu bye baamukoze tebisobola muva ku mutima gwe nze bampita Christine esinzidde wano Dubai ngiweriko Emma ogamba otya olonyumidde naawe Emma bakukuba nnyo owulo ogira okajjuza sooka okajjuze naawe obeere ng'obakuba nga bakukuba nnyo empi nene oba mpulira obusungu naye bambi ono muzeeyi n'emutabani eba bye baakola tebyali birungi bibinya ebintu ebakola bambi oba basizibusizi oba balogo era ne akisi bano balinga balogo benyini naye ate abamu babeera baasikira kati oyo omuzeeyi eyinza okuba nga n'ekitaawe bwatu bwe yali nga mukitegeera nga n'ekitaawe naye nga kyeka naye akijja ku kitaawe munaye sometimes ebyo ebintu bibeera mu kika nga byo just bigenda birondoola mukitegeere katono omuzeeyi ebintu byakola ayinza okuba nga ki nga yabijja ku taatawe mukitegeere ng'ebintu byebakola bambi si birungi nsigadde nze zaka ngera India lwaki eyo ekuudi gye tulabye leero lwaki mulina okugenda ne poliisi kubanga okubonereza kwenyini manye omuntu tasobola kusibira muntu mu kisenge tali atanywa tafukaata ebyo byonna bwobibalabalamu oyo omukyala ali mu injala nyingi nyo wayireyo okufa oba n'obulamu nze talenta muwulidde bulungi nnyo very nicely
Buli mapa ninoza hii. Saa nyozi komenti ngako. Namuli ya dakao. Jawa kwa mkulu Emma. So wapika namuli. Oweda ndikula wa lifestyle. Kwa ino gundi yo post zilero. Yo msaja nga. Ne mtawaniwe nga wega danga kumukumkazi omu. Nga mamutulu ugunya. Kakati zichemba dembuza. Oyo mchala kuwachi iye ya lita ine ngundi yonanga tebana wa kumusibe miguwe yokuziru kwa wakave wao kuwachi te ya soka nao na ziru kana agenda weyalabi launga imbuto zivamu ya nivade nga adaye ewawe na ya abawantuleta gira dala kuwasiba wabasibile dala mukomera nga kibavaayo kuba kati bagenda kumalawo abantu kye kibi nnyo kale mubadde batesa balungi tujja genda nga tusukola bwe tutyo audio ziba nyingi tulondamu siteekayo zonna siteekayo za kuwemula abamugande muita audio nga zirimu kuwemula kuvuma ezo tojja kujulira teekayo audio sindika audio nga yavunaanyizibwa ngejja myaka gyo ngejja ne mukyokola tero bagamba nti abantu abalinnyako ku nnyonyi tukiriza ati mutusinga okutegeera nobe exposed okutusinga ko kati bwojjano we muli na mwini box basi okutegete bulungi make sure jjano tayogera ambia nanka ni jango yogere bitu ngebya vunajizwa ngaba no bahaja ati bateseza bahadija na muli na abalala tesa ngawe bateseza obulungi ojja kwende uzo liulikika ensenja okubitegeera bulungi kale mwe bale kutukubirira ndoza tunakuwa tagana ku ruo kusatu atenga tukomawo kabulijo. Nzewa sio madhara ndugu zangu, mbele bulungi.